kamiliyoni yandibadde alaba ensobi wa Puff Daddy zibakozeeki? Zibakoze. Bano abasajja batunda emyoyo gyabwe. Mu nsi tulina side bbiri kati wanyogera kwogera ng'omuntu omukulu. Tulina side ya sitaani neya Katonda. Bobo yagala ettutumu ery'amangu, ng'oyagala omugagga obw'amangu saddaako ojja kubukola ki? Ojja kufuna. Bajjo ayogedde ebyama bya kamiliyoni bitiisa akatambi nkalina mu maaso awo, ate ye Tamale Mirundi Junior ne Kasuku nabo mbalina maaso awo, ngenda kubeera nga katambi nkakuzannyira abuterevu. Yauma Lukiseka nabyo ngenda kubeera nga abuterevu mbikulaga mu maaso awo. Obuterevu mwasuze mutya? Mugamba mutya? Kansubire muli bulungi nnyonnyonyo ddala. Tutandise ne Bajjo ayina ebyama baya biza kutokita Jose Kamiliyoni katumulabe kamiliyoni yandi badala bensobi wa Puff Daddy zibakozeeki? Zibakoze. Bana abasajja batunda emyoyo gyabwe. Mu nsi tulina side bbiri kati wanyogera kwogera ng'omuntu omukulu. Tulina side ya sitaani neya Katonda. Bobo yagala ettutumu ery'amangu, ng'oyagala omugagga obw'amangu saddaako ojja kubukola ki? Ojja kufuna. Kigambibwa nti Puff Daddy yatunda omwoyo gwe kubanga bino ebya sitaani gyebiri. Era gurupu ya Puff Daddy ebiseera ebyo baakola endagaano ne Michael Jackson. Jackson yafa. Era mwana bya balabye tano ya Puff Daddy nti tano yabadde connecting amaka ga Michael Jackson. Nti sitani aina kabinja ke. Wachi baita new world order. Okuleta nsinga ekola ebikolo ebya bisi aga nebikolo ebibi. Jibaita new world order. Wampuli abulungi. Sitani akoze saba bantu baina marobozi na matalent. Nti kuvendera mugula mama nyisitale ya sitani. Sitani yali muyimbi wa amanyi muguru. Nti okuyimba kuno sitani akwagala nnyo. That's why bosanga liyo sitanga kamino na bane bimusumbu wabibanga bizimu byachika. Kamino na inecho yechi mwambala. Nakole byechana kitone byekisibu. Kati nkulaga nti Puff Daddy bwe bafuddeyo ne natandika Katonda bwe yamuvuddemu ne baleeta obwerere bwe kuki ku social media. Ku social media Puff Daddy gwe njogerako he has a lot of money. Okufuna sente ezamangu nga togera zifunyamu mirembe n'okufuna sente empola mpola ng'osula njala naye ng'olaba gy'olaga. Kubanga Michael Jackson ye musajja omu ku baali basinga obugagga n'okwagalwa mu nsi yonna. Michael Jackson emmere gye yayanga baagikeberanga bukebezi. Sabuni bwe yanabanga basokaga kumukebera. Era kyali kiri Michael Jackson yagamba yagala kuwangala myaka 15. Obuzibu nga buvaawo. Mpuliriza nga yeegendereza nnyo nga amanyi nti is very great than God. Abasajja bamuyingiza myoyo egyo emibi. Abasajja batunda omwoyo bwe bamuwa ffeemu ye y'amaanyi. Baamulaga nti they control the world. Baamulaga they can make it to 100 years. Baamulaga nti you can bleach your skin and you become a muzungu. Embere ya Puff Daddy n'alakke ne Michael Jackson. Funamu ekyo byoma bafunadde mu abangoberera nti jebufa na jebulaga Katonda yabo muwanguzi. Katonda asobola kuwa emyaka 3 nga weyagala. Ngoba okwata abakazi. Nga webaka kubakazi. Ngo wangula zawadi. Naye nga tosijja makoma matufu. One day Katonda akola akantu Katonda weka nika kuswazanga Puff Daddy. Katonda osobola kugamba nti Puff Daddy asobola kuwa kamiliyoni. Kamiliyoni andabi kilo kubanga aina echo ye kya mwambala echa ba Puff Daddy. Kubanga buli muntu kasitoba ko munyenye sita kitegeza munyenye. Kamiliyoni ze sita. Sita ntasobola kutula. But you are all sister. As a sister. Siba nga kosa tunyunga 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 Ombuli abulunje kugamba akuteka kechi twasala amagezi nakugula obwongo bana akuteka kechi tunomala buvi kati kamino ne mala jamala musija ino kumalamu kamino ino genda ne bamusabira nnyonyo ne bamuyira amazi ne bamuyira sabuni ne bamunyika mu mugayo Yordani na atukula nadamu na azule munyenye yesa ati nkubulira kwanga che sagala sagala kamiliyoni amalenga ba PDD ngamalide mukomera ngamalide mukomera banga mazabu baka nene bikola byakola era yakola ko ne chikolwa shali chimutwala mukomera kasi kweza ndi bulirobera sito wa amanyi sitani ateka wolu kwesi kwesi okuletera ebizibo ina ndagano zokola njukira bapo kama ingi banga ngati na vayo made kula ga history but kama ingi bano bamira so desperate ngabaga rofuna elinya apo kama inga sobola ko ndagano no musambwa apo kama inga Sibu televizo no zensonga z'omukulu Bajjo nga ategeeza kamiliyoni mbo kamiliyoni yandibanga alina ekyoyo ekya mwambala nga ekyenyini nyini ekyaba Puff Daddy. Puff Daddy mumanyi bibi abadde akolera ebyamukwasa kwegamba agezaako okulaga nti ne kamiliyoni ali mu kiti kye kimu ne ba Puff Daddy. Ba Puff Daddy byabadde bakola nti ne kamiliyoni naye akola ki abikola. Anyways tetujja kwongerako byaffe kansubire ye Bajjo momwe wuliridde ko ate botyongerayo mu mawulire amalala ye omukulu Tamale Mirundi Junior yandibanga esawa yonna bagenda kuddingana ne Kasuku. Manyi wabaddewo okusikangana omugu waawo emabega makatwi ga Kasuku ne Tamale Mirundi Junior ne kwandibanga Tamale Mirundi Junior amaze nakkiriza nti Kasuku tasobola kumwetondera era ndowooza esawa yonna twandiddamu ne tumulaba ne Kasuku nga bali ku zi interview. Kankulage omukulu Tamale Mirundi byayogedde tubere nga ate tweyongerayo maaso. Wasobyemu nga tayina ebirungi bingi byeyankolera. That's being selfish and unfair. That's being selfish. I can't hate him. Kasuku yakolera ebintu bingi
kasuku wabaya kuagala abaya kuagala chemumanyiko kasuku wabaya kuagala abaya kuagala bwabata kuagala bata kuagala chovula banemo katabu ketwakola neteka mu ebifananyi bya family kasuku was there kasuku was the only person atali wa family gwe bateka kati somola kera kumacha mboncha weka suku mbomwala ne that's not me what I'm going through right now is what all people abafiridwa kabantu bebagala they what that's what they go through omuntu wafirwa cha wabantu that's it level you much man omuntu wafirwa cha wabantu sina kuchawa you resort to isolate yourself nira bonna bafiridwa bakimanyi otandika okwe isolating abantu besoti ti abantu oba wabachawa that is grief we bachiita omuntu uafiridwa nga yalumwa ye isolatinga bakwano yono ye mukuru atamali mirundi junior kansubire mwe uliriddeko emabega keyo abadde bita nyo no mukuru kasuku abadde bita nyiranga yavayo nabiranga nalagwa obutali bumativu bwe eri omukuru akasuku okubiranga achaza abantu kupano ye abamuvuma abamuyisamu egali jukira ke emabega kawo omukuru kasuku yachazako mwami magala mzeyi magala naisa mutamale mirundi egali bubi nnyo iranga tamale mirundi junior mukumwanukula yavuma mzeyi magala namuteka wali yamuvuma vuma chata muvuma techaliyo namusawali mzeyi magala baya akamaliriza ne pastor sempa kasuku namuchaza era ne sempa naisa mutamale mirundi junior egali ngabinonno byanyiza omukulu tamale mirundi junior anavyo na alaga obutalibu mativu bwe nagamba sirabanga ku mikwano jiringa kasuku sirabanga ku mikwano jeisanga kasuku gwe kenyine nyine gwa kuma muntalo omuliro gwaleta abantu ku pano ne banvuma chokanga atoli mukwano gwange tukolagana so siraba mukwano gwaffe waje gulaga ndabira dalanga olinga ali mukundi amo oluko olinga ali mukompite emabega kwegamba tamale mirundi junior alyanyize nnyonnyonga bochiulira olwe kintu kino kasukuchi yakolanga ekyokubiranga aleta abantu ku pano iko abantu abenja ulo ku pano ye atene bayisanga mutamale mirundi junior egali era nagamba kasuku atekeddwa okubiranga amwetondera oba sichi talidda ku pano ya kasuku talidda mukola interview na kasuku wabula kasuku ya sirika kasuku ensongezo teyazogerako kwegamba kasuku yalaga nti alyanulule tasobola kwetondera ani tasobola kwetondera junior nansonga laba tewali nso tawali kyamanchi yakolachi tewali kyamanyi ikye yakola era oluvannyuma lwa kasuku okusirika tamale mirundi junior naye avuddeyo nabiranga ategeeza mwaka katambike muvo okulaba nti ekyamazima tasobola kubiranga anyigira kasuku tasobola kukyawa kasuku omukwano gwe ne kasuku tegusobola kumala gafaga gutyo just olwa mistake emu nti wadde waliwo ekibi ekyakolebwa naye ate atunuulira n'ebirungi ebingi ebyakolebwa ebiseera ebisinga mu bulamu omuntu bw'obanga omuyinanga mukwano gwo nga kyapiriwo otu anaakola ensobi ensobi esobola baawo yes naye n'ebirungi sooka obitunuulire kuba ojja kgenda okwesanga ng'ate ebirungi bwabyakkoledde bisinga bino ebibi ate byakoze ku ssaawa eyo mwattu niweesanga ng'oteekeddwa okubeera ng'ezo ensongo zireka omukwano gwammwe ne gweyongera ne gutambula ne gugenda maaso nga tamale mirundi junior bwakoze ekituufu akirabye nga kasuku ebbanga lyamubeereddewo lisinga ate buno obusongasonga obw'ekisiru ng'okukyaza abantu ku interview ne boogera bye boogedde jjukira ebintu ebyogeddwa ku pano kasuku si aba bagambye bakole ki babyogere bo baba babyogedde bo nga bo abantu naye kirungi nti tamale mirundi junior asobodde okubeera nga akitegeera era essaawa yonna ndowooza twandibalabako nga bakomyewo buterevu nga batandise okuddamu okukola interviews babiri kale ate bwe tuyongerayo maaso
Awo mukuru Umaru Kiseka alina byayogedde ku bano ba comedian ababiri abazannyanga Museveni ne Bobi Wine. Kusaba we David Katambi kano n'oluvannyuma tetweyongereyo maaso. Museveni alina sente. Museveni alina emmundu. Alina capacity ekozesa abantu abategeera. Naye alaba bamutaasa bwe buno busimanyi buno busami obuzannya akamukazannyanga Kyagulanyi akalala kazannya nga Museveni. Mbu bwe buyina mutaasa. Bana basajja bayidde bwe buyina okumutaasa nula bulimu salemu salenga apozinze ne butikitoka mufuzi emyaka aga ana oli muganda w'omufuzi dikiteta afuze emyaka ameka ana naye olaba oyina kupozinga na butikitoka obuyina following mitwalo 5 mitwalo 10 nga tebuyina na influence yawe ya amani na yengo olaba oyina okwekubyako ku kifaananyi opozinge nabwo nga gavumenti yammwe mulaba kyekigitaasa kyokka ate mulimbalimba abantu nti muyina emmundu bw'otaba mujasi tofuga kati kiki ekibasasuza abasiviliyani omanyise nemeka zemuwa abasiviliyani zebutawana bannamagye bakutema mundu abasajja bali eri bakutte ebimundu bafuubaana nabyo naye nga omwezi gutuuka emyezi esatu ne gituuka nga tebannasasulwa naye ate bano mu tikitoka bwani bone lwaki Sibutelevu yono ye mukuru Umaru Kiseka ngali kuba comedian Sammy and Shawa ababiri ndoza ngamba mubamanye naku zino bazanya nyo buskits obu trending ngo mwazanyanga president Yoweri Kaguta Museveni ngo mulala azanyanga Robert Sentamu Kyagulanyi naye abana aba ekisinde ekya National Unity Platform siba sanyufu n'abavubuka bana ababiri ebintu bye bazannya anti buli kaseera buli lwe bazannya balinga abali mu mbeera ey'okubeera nga balabisa n'okubeera nga baswaza Robert Sentamu Kyagulanyi Bobi Wine busikiti bwabwe obulaba ng'owagira side eri ya National Unity Platform ekyamazima oyinza okunyiigamu kuba babanga abamuvola wadde bo bagamba nti just comedy content comedy bu comedy bazanya kunyumisa bazanya kusanyusa bantu sibya politics labote babiri mu bya politics na ye kyamazima baine engeri gye bazanya munga side eri balinga abamukuba katinga bola bakafana nyakali awo wansi awo mukuru yali yakava mweno sage yakabeerawo bwe bamukuba akachupa kati ya gasi kuguru iranga yali atambulira ku migonga mulema nabo nibazanya ka comedy bwe batu nibakakola mu comedy nga mulema nga atambulira ku muggo nga nebintu byazanyirako byebazanyiramu olabira ddala nga bagezaako okuba side eri kakati omukulu oyagamba nti bano basasulwa Umaru Kiseka agamba nti bano bandibanga bateekebwa mu sente government nga yebasasula okola ebintu ebifaanaganako bwe bito bigambo si byaffe bigambo bya mukuru Umaru Kiseka kansubire mumwewuliriddeko buterefa gonno yembadinira kusaawa eno wabulange wekumire ku mukutu tukyakomawo n'amawulire amalala mangi nnyonnyo ddala nyongera okujjukiza tyobadde kujjika media era nga gwe wenawena atanabakulabikanga osubscribinga yena maso subscribinge olikinge okomentinge ate era osharinge tera okutandika on notification bell yo buterevu ojja kubeera nga ofuna notification buli lwe mbeera nga nkuteereddeyo vidiyo empya nakugamba osanga akalango onawona tokaskipinga kubanga engeri gyonza okulabikanga ate munnange osupportingamu emirimu gyange gino kwatawo mu kigalo buterevu vidiyo eno ojja kubeera nga ogimperedde like mwabatwabira ebweru w'eggwanga kusanamwe abatubira waka mu ggwanga Uganda nyongere okwebaza nti mwebali nnyo mwebalire ddala temujjanga okwo omukama abampeera ekyo kyennyininnyini kyemusingira ddala ddala okwagala wekumire ku mukutu likinga vidiyo subscribinga bw'oba oyina endowooza yonna osobola ogimpandiikira butereevu mu comment section bw'oba oyina ky'owabula osobola okimpandiikira mu comment section butereevu tujja kubeera ng'ate tukiteeka mu nkola kale mundizikirize mberekereze ku ssaawa eno yennyininnyini akuume atakuumira mpeera mweraba.